Utira omwoyo gwange n'egyammwe okutya Allah lubeerera. Ensonga ey'okubiri nenzirako okubajjukiza nti kigwanidde okubeera ntwesabira Allah okubeera nti atuwangaliza mu kyengera kino kye yatusiimira ate tusoose kimusaba eky'obusiraamu. Kisoboka bulungi nnyo okubeera nti olunaku lwaleero tuli basiraamu, olunaku lw'enkya nga nte tuli bakafiiri. Inshallah kitutaase. Kyobala nabiyana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hadithi makulu gayo yategeeza nti wa inna rajulan la yusbihu musliman wa yumsi kafiran. Kisoboka bulungi nnyo omusiraamu obukeesa, omuntu obukeesa nga mukkiriza n'abuzibya oba n'abuwungeeza nga mukafiiri. Saba Allah kitutaase. Tukyagenda mu maaso n'omusomo gwaffe ogwa tafsiri ow'essuula zetusuubira nti twalibadde nti buli omu azimanyi oba zetusinga okuwangaliramu. Olunaku lwaleero tuli ku ssuula eyitibwa al asr. Essuula eno erina aya 3. Ekyokubiri, essuula eno bajumhur oba abamanyi abasinga obungi baga nti makkiya oba ssuula yakkira Makka. Niyo waliwo riwaya bbiri, emu ng'evaako Ibn Abbas radiyallahu anhu n'omumanyi omulala bamuyita Qatada nga bo banywezaawo ekigamba nti madaniya. Niyo oba oli awo ekisinga okuba ekinywevu kyekigamba essuula y'e Makka nti yakkira Makka. Olw'ebyafaayo ebingi naye katuletera ekyafaayo kimu. Ekyafaayo ekisooka, sahaba wa nabbi ayitibwa Amr ibn As radiyallahu anhu amanyiddwa nnyo mu bakulembeze ab'omulembe gwa Umar ibn Khattab radiyallahu anhu. Yali gavana ku mulembe gwe akulembera e Misiri. Naye Amr ibn As anyumya nti nga tannaba kusiramuka yasisinkagana n'omu ku bakafiiri amanyiddwa nga Musailamatu al-Kadhdhab, n'amugamba nti maadha hadatha, n'amubuuza nti wange oba namubuuza mahiya aljadid, wange kakyakaguddewo oba kapyakyakaliwo munnammwe kayogedde ekisaala kino. Ategeeza omubaka nabiyina Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Amr ibn As yayogerako nti naye sinaba kusiramuka naye nga nfaayo nnyo okuwuliriza ebiva ewa nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, olw'ensonga nti buli kye nawulirizanga nakirabanga kinywevu nga kindeetera okuba nti mbeerawo mpulire kikyagambye basahaba be. Kati wasanga Musailamatu al-Kadhdhab yamugamba nti leero atusomedde essuula egamba nti wal asr inna al insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Musailamatu al-Kadhdhab hadithi oba ekyafaayo ekisanga mu tafsira Ibn Kathir agamba nti Musailama n'asiriikiriramu. Bw'asiriikiramu n'amuga nti ya wabir n'aleeta ekitontome mu bumpipi gye twagaddemu. Bwe yamaliriza ekitontome kye kyaleese, Amr ibn As yamuga nti wallahi innaka ta'lam anni a'lam annaka kadhib. Yamuga nti mazima ddala gwe okimanyi nti ddala nze nkimanyi nti gwe oli mulimba. Ng'onaamaze okwogera ekyo kyetwagaddemu kyeki ekyo ekyafaayo kiraga ng'ate hadithi ntuufu nti essuula eno bw'eba yaliwo oba sahaba yagisoma nga tannaba kusiramuka ng'ate tukimanyi nti ebyo byonna byaliwo wa Makka, kitegeeza nti eri mu ssuula ezakkiribwa e Makka. Bwewaawo nga tukkiriziganya ne bamufassiriina bye batutegeeza ebigamba nti wali essuula ezaddiŋŋana okukka kwazo. Mu bumpimpi ekyo kibadde kikwatagana n'ensonga oba oliawo ki ekisinga okunywera wa gye yakkira. Ekyokubiri, essuula eno eri mu ssuula ennene oba essuula enzito. Abamanyi b'obusiraamu abamu baatuuka n'okwogera ebigambo. Omu ku bo yayogera mu bigambo bye nti senga Allah teyassa mu Qur'an okuggyako essuula 4 zaali tumalidde ku birala byonna ebyakkira mu ssuula endala. Ekyo kisoboka mu mbeera ey'okutegeera okw'enjawulo kwe baalina.
mu mbeera nti balina engeri gye bategeerangamu amateeka ga Allah ne kibaviirako okuba nti batebenkera olutebenkero olutali lwa bulijjo. Bw'aba asobola okwogera ekigambo ekitono nti essula nnya zaayitumalidde, kitegeeza nti ye ayina byalabye mu makulu mu zino ennya oba oliawo nga bizingiramu biri. Naye kitwagadde mu mwezi essula ennya mwalimu surat al asr. Omumanyi mulala ayitibwa Imaamu Shafii agamba nti senga abantu tafaqahu fi hadhihi sura, senga abantu bafaayo nnyo okutegeera ennyo essuula eno, kyali bamalidde okubeera nti bawangalya mu nsi bisaa nga bajjudde obulamu obujjudde baraka. Amakulu nti Allah yali bagguliddewo. Ebyo nabyo Imaamu Shafii abyogera oluvannyuma lwa kukakasa nti alaba erimu ekinyusi abantu kyebatalaba. Ekyali kiyinza okujjirayo ensonga obukulu bw'essuula eno, omu ku battaabi agamba nti ma iltaqaya, nti tebaasisinkaganako ashabu nabiyina Muhammad sallallahu basahaba b'omubaka nabiyina Muhammad sallallahu ne basingana babiri, illa idha iftaraqa, okujjako nga mu kaseera kwe bagenda okwawukanira, yaqra'u ahaduhuma lil akhar surat al asr wal akhar yusallim, nti tebasingaganako basahaba okujjako nga bwe baba bagenda okwawukana, omu asomera munne surat al asr ate omulala gwe bagisomedde n'atoola salaamu ne baawukana. Teebereza bwe kibanga ekyo basahaba bakikolanga bwe batyo, kitegeeza nti bwali bukulu bwa nsonga. Mu riwaya endala Ibn Abbas agamba yenyumyako oba nga anyumya ku bulamu bwa sahaba n'agamba nti kunna nad'u ba'duna ala ba'd, agamba nti twabeeranga tukoola bannaffe abalala nga twekowoola, likai nashuddu imanuna, tubeere nga tusobola okunyweza obukkiriza bwaffe. N'agamba nti naye ekyo twakikolanga nga tukikozesa nga tujjukiranya n'essula eno suratul asr. Olw'ensonga nti sura yennyini mu butono bwayo mu aya ate bwe bugazi bwayo mu makulu. Kyese bulungi, ebiseera ebisinga ebintu bingi abantu lowooza nti kirina kuba kinene oba kigazi okuba nti kyabbeeyi, naye nja kukuwa ebintu byetuwangalira mu bulamu bw'ensi eno. Bategeeza abasajja ba psychology nti ekintu ekisembayo okuba ekinafu mu byokulwanyisa z'ensimbi. Olw'ensonga nti n'omwana omuto asobola oziyuza naye ng'ate ze zisembayo okuba ez'amaanyi. Kyese bulungi, kwegamba ensimbi zo zennyini tesobola kwerwanako. Omulala oba n'omwana omuto asobola oziyuza n'azookya, naye basobola ozuwa omuntu n'akola ebyaki eby'amaanyi. Kyese bulungi, ekifaananyi kyakyenyinza okukuwa, tunuulira minzaani ene watuula ennyama oba watuula bye tukozesa nga sukaali wanene, naye tunuulire ne wabeera ejjinja oba n'ejjinja lyennyini litunuulire, ogenda otunuulira ejjinja nga ddyo ki tono. Kitegeeza nti ensonga esobola okuba nga ntono naye nga ate yaki yankizo. Mu mbeera efaanaganako bwe batyo, ekyo nakyo tulina okukitegeera nti essula entono oba essula ennyimpi mu aya zirina amakulu ageetaaga okuba nga tugaddiŋŋana okusobola okugafuna. Allah subhanahu wa ta'ala yatandika na kulayira n'agamba nti wal asr. Awalan bategeeza abamanyi nti kino kyeyawulidde Allah min khasaisihi, kyeyawulidde Allah okuba nti ye yayina obuyinza oba okulayira buli kyonna kyayagadde ekitalina kuba kuffe. Kuffe omuntu bwogeza n'olayirisa oba n'olayira ekintu ekirala kyonna n'otalayira ne Allah oba n'amannya ge, faqad kafar, oba omaze okukaafuwala. Kyova nabiyuna Muhammad sallama yagaa nti man qassama bighayri llah faqad kafar, omuntu yenna alayira ekintu kyonna nga talayidde Allah aba amaze okukaafuwala. Kale mu Qur'ani ojja sangamu ebifo bingi nga Allah ye yalayira byayagadde olw'ensonga nti birimu ebyo ebimweyawulidde olw'obuyinza bwe n'ekitiibwa kye. Yagaa nti wal asr. Al asr abamanyi bakyawukanamu n'ebigambo ebiwera ddala nga 7 naye twajjeyo nga 5. Ekisooka abamu batutegeeza al asr bimaana addahar, kitegeeza omwaka.
era wokigenda mu tafsiri bajja kuleetera aya hadithi ngezitegeeza Allah nga ategeeza ana dahar, Allah nga agamba nti nze mwaka. Ezitera nnyo tusomerwa bakadde bafe abasomesa mu kiseera ky'okukuza omwaka. Nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatuziyiza okuba ntuvuma omwaka oba tubaako engeri gye twemulugunyaamu. Naye kitwagaddemu bamufassirina nabamu bategeeza al asr bimaana ad-dahr. Abalala ne bagamba nti al asr bimaana al-layl wan-nahar, kitegeeza olunaku n'ekiro kyalwo. Bamufassirina abalala ne bagamba al-masa was-sabah, kitegeeza amakya n'akawungeezi. Bamufassirina abalala ne bagamba nti bimaana al-waqt ma bayina zawari shams ila ghurubiha, ke kaseera akaliwo makkati g'okuba nti enjuba eseetuse makkati g'eggulu okutuusa lw'enaagwa. Bamufassirina abalala ne bagamba nti saa'atu min saa'ati nahar, naga nti kaba kaseera nga kasangibwa mu makkati g'olunaku oba amakya gaalwo. Kirese bulungi kwega katwala akaseera ketusiiba yaga nti kali kaseera akali mu makkati awo. Bamufassirina abalala ne bagamba nti ekigambo al-asr bimaana as-salatu al-asr, as-salatu al-usta, esswala ya asri nga bwe tugimanyi. Bw'okigenda ennyo munda esswala eno si eryala erinnya lyayo, naye yatuumibwa olw'okuba akaseera keegwamu. Kirese bulungi nga olwa nti salati subuhi basogiyita salati subuhi oba ne bagiyita fajiri. Kirese bulungi byonna ogenda okulanga bigina akakwate kuki n'akaseera ako. Naye kyetwagaddemu nti bw'oba otunuulidde abo bonna enzivuna gye bavuunula, omumanyi omu bwera abifunza yagamba nti kullu shay'in yadkhulu ma'naha bimaana al-waqt fahiya al-asr. Yagamba buli kintu kyonna nga kiwa amakulu gaakyo nti kiseera, kyonna kiba kitegeeza ekyo Allah kyerayira al-asr. Yese bulungi wabyo ndi byonna ebyogeddwa bw'obitunuulira biddayo nti byonna biki biseera. Tuli bumu bamala ekyo mukuvuuna bategeeza nti wal asr innal insana, bategeeza nti inna harfu ta'kid, nti nyukuta eriwo enyweza oba eggumiza mu kutegeeza oyo nti ekiddako kiki kinywevu oba kikulu. Allah ga nti innal insana lafi khusr, ti mazima ddala omwana Adamu al-insan. Al-insan abamanyi bakyawukanamu bibiri. Ekisooka bagamba nti umumu lafdhi al-insan nti kitwaliramu omuntu yenna, nti kasitaba nga mutonde essulu eno gezengeramu. Abamanyi abandi bakivugamba ne bakivunanga nti innal insana, naga nti innal insana bimaana al-kuffar, nti kyeyawulidde ki kyogera ku bakafiiri nga beesembesa ki aya eddako illa alladhina munzire mbasiramu illa alladhina amanu, bimaana nti abakkiriza bwe bakoze eki bafunye istithna bajiddwamu. Kyese bulungi oba oli awo ekisinga okuba ekinyuvu kyekitegeeza nti wano aya esooka eyogera ku bantu bonna. Eno istithna yaddako yali enyweza bano abantu bonna ani anaawona mu bo. Kyese bulungi kati abala bategeeza nti innal insana bimaana abantu fenna abana bagamba abakafiiri bennyini nga nti innal insana lafi khusr. Al khusr jamu al khusran. Abalala bamufassirina bakigamba al khusr bimaana nti al halak, kuba kuzikirira. Abana bagamba nti kuba kuzikirira kwa mali, kuba kuzikirira kwaki kwa mali na biseera. Kakati bw'ogatta nti Allah anywezezza nti omuntu yenna ali mu kufaafaaganirwa, akitegeeza afaafaaganiddwa ebiseera bye n'emmaali ye. Kyese bulungi kati bw'okiraba nti Allah anywezezza nga tutegeeza nti tugenda faafaaganirwa, buba bukulu bwa nsonga nti ebiseera bye twasoose. Jjukirawo kitayogedde mu bavunzi b'ekigambo al-asr, mulimu bagamba nti al-maisha kitegeeza buwangaazi. Kyese bulungi obuwangaazi bwo bwonna Allah bw'alayidde naga nti mazima omwana Adamu obuwangaazi bwe bwonna abufiiriddwa
illa alladhina amanu. Al istithnano yajje yogera ngenyweza nti onookola otya butya bw'onoofuba okuba ntofaafaganirwa. Abantu bangi bawangalira ku nsi eno mbaatukulembera nga balina engeri gye batwalamu obulamu bwabwe oba ebiseera byabwe nga bya bbeeyi okusinga nga ffe. Ekyokulabirako mu bo mulimu mu basalafu salih omu yayita munne namugaa nti taal maana namzah, naga nti jangu tugende tusaagiremu oba tuzanyinkirizeemu. Namugaa nti imsika alwaqt au imsika shams, yamugaa nti gwewasita onkwatira enjuba nga nze nzija. Yese bulungi neffe tubeera awo mutunoononya ebiseera ng'obirina noonoonya kikyoyonooneramu. Kyobala mu hadithi na nabiyuna Muhammad sallam yagaa nti ni'matani maghbun fihima, nabbi sallam yagaa nti ebyengera bibiri abaana Adamu babizanyinkiriza oba babifiiriddwa. Yese bulungi yagamba alfaragha wassiha, yagamba ebiseera tulina bingi tubifaafaganiddwa tetubikozesa bulungi, wassiha oba al-afiya kigamba n'okubeera nti obulamu bwaffe omuntu oli mubulamu nga tebulina kazibu. Kyese bulungi okubeera mubulamu nga tolina ki wakuluma, ekyo kya bbeeyi nnyo naye abantu bangi tebabukozesezza. Kyobala abannasayansi oba abantu badokita bategeeza nti endwadde 75 ezikosa emibiri gyaffe giva ku butya bwe tukwata emibiri gyaffe, omuli ebintu byetugikozesa, omuli ebifo mwe tutwala emibiri, omuli endya yaffe. Kyese bulungi nti essaawa eno omuntu oli mulamu ebiyungo byo naye tonnakirabanga kya bbeeyi oba kya nkizo, era tofuddeyo kubirondoola nti wange obulamu bwange buno sibuzanyinkiriza. Omuntu basobola omulabula nti wange bw'onookola kino ogenda kufuna endwadde eno, n'alaba nga akinamu omuzannyo oba akinamu eddakiika ezisobola okulesikinga agezese. Kakitegeeza nti naawe oba ogudde mu eri ogwo omuteeko nabiyuna Muhammad sallam gwategeeza nti ni'matani maghbun fihima, tebyengera bibiri abantu babizanyinkiriza oba babifaafaganiddwa tebabifunyeemu nkizo. Kugamba tubikwateko bulungi mu byo nabbi n'atugamba alfaragha wassiha, bwe biseera bye tulina Allah byatuwadde n'obulamu bw'emibiri gyaffe. Allah n'ategeeza nti innal insana lafi khusr illa alladhina amanu. Akola ki? Abanakkiriza. Okukkiriza si kyangu kubanga kiri mu bintu abantu ffenna bye twegomba, abala bye tweyogerako oba bye twekakasaako, naye nga bwe tutunuulirwa munda oba ne tulondoolwa oba ffennyini ne twekerejja twesanga tetuli bakkiriza. Kyese bulungi ekyokulabirako omuntu asobola omugamba ekigambo naye omugamba nti obulwadde bw'oliko wallahi buzitoye naye tukusaba ogumiikiriza Allah ajja kukusana. Bw'okimugamba nedduwa tasobola gimiinyisa nga laba byoyogera tebirina maki makulu, naye nga bamulagiridde eri nannyini byonna oba kamala byonna Allah subhanahu wa ta'ala bamugambira gamba nti Allah ajja kukumalira, naye nga laba kimwogedde tekikola ki si kyamakulu oba si kyetaaga essaawa eyo. Omuntu asobola okuba nga yeetaaga kyakulya n'abasaba n'agamba ne mumugamba nti wallahi se tulina naye Allah akumalire, edduwa ogimuwa tagimiinisa. Naye omuwe ssente n'oba tomugambye nti Allah akumalire nazo awaaminisa n'asaba naawe n'akusabira, kagaba omulekera awo n'omulaga nti gw'omukwasiza Allah alaba nga gy'omukwasiza ki wanafu busuwa nkizo, naye nga wallahi Allah yalina enkizo yabyo byonna. Asobola okukuwa ensimbi ezo gozobadde olowooza nti mwemuli okutaasibwa ate n'akulaga nti emigaso yagigadde. Nyina omugagga gwe sitajjako ge yali nnyando musiraamu mu ggwanga mugagga mu butuufu bw'ekigambo nti ki mugagga, wallahi mugagga senga mbo mmogedde erinnya naye kamba buye ekyewuunyisa ku bye. Eddagala lyalya lyakulembeza okuba nti lyalina okulya okutaggulula ebyenda bye lisinga obungi bw'emmere gy'aba alina okuzzaako. Kyese bulungi naye nze naawe tweyita buuma, buli kyonna ekituyita mu maaso tukola ki tufenkanya bufenkenyi oba tulya buli. Kaki kyenya okulaga nti gwe oyinza okulowooza nti byonna biggwa na nsimbi, ne Allah alina baziwadde niwe tazifunamu ki mirembe. Kati gwanga gwa nti osuubira nti eyo emirembe gikola ki gyegiri. Lidha nki kyetwagaddemu illa alladhina amanu yu'minuuna bimaadha yu'minuuna billah, okujjako abo bokka abanakkiriza
nga bakkiriza mu kimu Allah buli omu weezuule oba weenoonya nti abaffe enzikiriza yange ku ddiini yange eyimiridde ntya. Abantu bangi tuli basiraamu nga ne swala tuyingira mu masjid ntusaala naye nga wallahi tukyalina yirizi nga tulina entegerega nti oba oli awo ebyo byonna bye twasibibwako yirizi bijja tutaasibwa oba tugenda biwona nga tweyambisiza yirizi eyo. Kitegeeza tulina bakola ki kukkiriza. Kati Allah atulaga nti baani abagenda okuwona mu buwangaazi bwabwe mu biseera byabwe mu lunaku lwabwe emisana n'ekiro. Allah natuga nti illa alladhina amanu. Abamanyi kyobala bali abatugambye dda nti esura yonna yabizinga. Kitegeeza nti waneetulaze tawhid ekinyusi ky'obusiraamu. Omusiraamu wabanga alina obumu bw'okutegeera Allah n'okumukkiririzaamu kya bbeeyi nnyo newaba mwononefu atya. Ne wakola buli zambi wali osuubiddeyo eritali shiriki, oyo Allah oyo muddu aba wankiza eri Allah. Era tuyina enzikiriza ba ahlus sunna wal jamaa nti kyaddaaki alitaasibwa oba najjibwa mu jahannam oluvannyuma okubonerezebwa. Naye ng'ekimugiisaayo ki bukkiriza abo bwe yayina. Kati bukolwa mu miteeko esatu okunyweza obukkiriza. Ekisooka mulimu ekiyitibwa al-i'tiqad, enzikiriza. Kino kyeyawulidde kubeera nti buli omu akirina ku mutima gwe tekirabikako wadde okwolesebwa, teri aswa kijjayo. Ekyokubiri al aqwal, ebigambo. Abantu abamu twogera ebigambo nga bya bukufa nga bitujja ne mu busiraamu. Kyese bulungi muntu naafuna ekizibu n'agamba naye senga Allah yali alaba. Kyese bulungi kitegeeza nti oliyanga ategeeza eno embeera Allah tagirabye naye ava giraba abadde aliyakitingirawo. Watutegerekese muntu ekyo kyogera kyekyo Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gyetugamba nti wa inna rajulan yatakallamu bi kalimati la yulqi laha bala. Omwana Adamu asobola okwatula ekigambo nga takitaddeeko birowoozo. Wa hiya min sakhati llah, nga nakyo kiri mu busungu bwa Allah. Fayulqi llahu bihadha alqawl fi naari jahannam. Allah n'akuyingiza omuliro jahannam ku lwekyo ekigambo ky'okoze ki kyoyatudde. N'ekyo kyajja kyatula nga oli mu kanzu oli mu nkofiira nga ffenna tumanyi oli muki musiraamu. Nazzaako ekiro ekyokusatu al aqwal wal af'al, n'ebikolwa. Ebikolwa byaffe abantu tulina ebikolwa nga bitujja mu busiraamu. Abantu batambulira mu mmotoka zirimu irizi. Abantu balina bizinesi bataddemu irizi. Abantu basaddaakira amasitaani. Abantu bawolereza bamushirikuun. Abamanyi batutegeeza nti man lam yukaffir bil mushrikin fahuwa kafir. Omuntu atakaafuwaza oba takkiriza nti abakafiiri oba abawakanyiza amateeka ga Allah nti bamuliro oba bakubonerezebwa naye aba muki mukafiiri. Waman yushaqiqu fihim, naye yabuusabuusaamu. Abasiraamu gye tuli nga babuusabuusaamu oli n'omulaba omusiraamu gwesajja kwogera nnyo mwamulago g'enfuufu. Yazimba kyaki bamubuuza haji kinaga nti waayo ebintu bya akhira ebyo bizibu, tuyinza otutuuka eyo mu bbaliro nga bali be batuufu. Kyese bulungi. Kati gwe omuntu gw'obeera mwaka akagambo waayi bandibanga balinayo ka percentage k'obutuufu awo oba omaze okukaafuwala. Enzikiriza bangi tugirina ne tulemwa n'okutegeera lwaki bali mu bulamu obweyagala. Oli n'atuuka okugamba nti abasajja abo Allah abaanukula. Omuntu n'agenda mu kyaki niyo omusiraamu gwe sajja kwogera linnya awanga ku kyalo kye sitagenda kwogera. Buli lwajjuma asaalyamu ogwo omuzikiti wesitagidde linnya, ate buli lwa Sande abeera wa pasita Kakande ku 2. Wiiki abeera mu masinzizo ameka? Niye bakimugambye ebbanga lyonna aga nti mundeke ne Katonda wange. Kyese bulungi kikyenya okukugirayo nti eyenzikiriza bangi tugirina nga tulina bye tubuusabuusa mu Allah. Kino Allah kyategeeza nti illa alladhina amanu. Wallahi awuusi wangu okusomoka gwo tuyinza okulowooza nti waki nti kuyita buyisa mu lujja. Illa alladhina amanu, wallahi okubeera ddala nti oli mubakkiriza n'oyawala Allah n'omukkirizaamu ebigezo byonna ne bikujjira naye ng'okukkiriza nti bino Allah akyabitaddewo kaseera ekyabbeeyi okubanga okyakikkiriza. Abalala ebigezo byokka bitukyusa noga nti bujjo nabula
ninga kikyolowooza nti wabula obukkiriza Allah wabadde akuwangalizaako naga nti illa alladhina amanu Allah nazzaako nti wa amilu salihati tebakomye kukkiriza ensonga zirinya Allah zeyatuwa omuntu zajja okuwoneramu illa alladhina amanu abo abakkiriza wa amilu salihati ne bakola n'emirimu emiki emirungi oba emirongoofu mu busiraamu al-ibra laysa bilkathir ekinyusi mu busiraamu tekirina kuyinjiwaza walakin bitahsin wabula kirina mukola ki kulungiya Allah ategeeza atya mu surat mulk alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala Allah yatonda obulamu n'okufa ayolese liyabluwakum abamu batuvunulira enzivunula yakongula egamba nti liyabluwakum abagezese kituufu Allah asotugezesa niwe okivunula bwe yatyo okakkana ogenda kugamba alabe kese bulungi so nga nti fedda tukimanyira nga tukikkiriza nti ilmuhu la yasbiquhu aljahal okumanya kwa Allah tekwakulemberwa butamanya kese bulungi kuga nti Allah tabeerako mu mbeera nga wokyatamanyi kese bulungi kitegeeza kuba kwolesa gye tuli kibula mu ayenda yaga nti walaw ruddu laadu lima nuhu anhu Allah ategeeza nti niwatuddiza obulamu bw'ensi buno era tuddayo ku nkola yaffe kitegeeza amanyi newe kiki tugenda okukola ki okuba kati wowulira aya eyo nti liyabluwakum kitegeeza bimaana liyudhira alaikum ayolese gye muli mumwennyini ne bannammwe bategeere kese bulungi kubanga abantu bangi betwogera omuntu asooka kankulage ekigalaba ekyafaayo ngaekiri ku nabbi Ibrahim alayhi salatu wassalam yarayira n'agamba Mungu namugamba nti Allah bw'onompa emaali bw'onompa ezzadde ngenda kuwaayo mu kubulyo bansaddaake bwe nti Allah n'akijjuliza n'alimuwa naye kiki yali yeyamye okusaddaaka mutabani we kese bulungi Allah wamumuwa ekyafaayo mukimanyi ekivaako Idil Adha mu bumpimpi yajolesa obukkiriza bwe kese bulungi mu kubwolesa era n'asalawo okukola ki okusala omwana we kikyenjagaddemu abantu bangi tusobola okwogera nti Allah bwankolera kino ngenda kukola ki bwamala obbikuwa ate n'okola otya n'okyusa niwebyerabira kyobola bakiyita nadhiri si nnungi mu busiraamu era tuziyizibwa okukola ki okweyamayama wabula beera bubeezi na niyayo nti Allah bwannannongooseza embeera ngenda kukola kino naye tokyeyama guyinza n'okweyama ekintu ngaokya kitono nnyo nogandiriza Allah kasitanzija mu bupangisa ngenda siibayo ennaku 3 ezo ennaku 3 n'oziraba nga ntono nnyo ne Allah bukujjamu okuva olwa buvaamu n'otandika kubanga bulinaku olya buli era banza neetuuka ng'olaba okusiiba nakyo buzibu kitegeeza tetulina kweyama wabula tusabe Allah waba tulongoosezza embeera nga bwetujagadde tumwebaze oluvannyuma lw'okuba nga tumaze okutereera n'obwongo bwaffe embeera embi eyinza okukwogeza ebingi naga nti liyabluwaku Allah ategeeza subhanallah naga nti illa alladhina amanu wa amilu salihati ne bakola n'emirimu emirungi emirimu emirungi mu busiraamu kyetubadde tuwuyiko nti gisinga kwagalwa nga tugirongoosezza so si kugiyingiwaza mu hadithi ya nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba nti khairul a'mal omulimu ogusinga obulungi eri Allah na adwamuha wa in qalla gwego ogolubeerera wadde nga muki wadde mutono kitegeeza ki gusobola okuba mu butono bwago nga naawe gwe kennyini ogwewunya nti mutono nyogo gwa bbeeyi eri Allah okusinga onojja n'emingi egy'olunaku olumu n'okinyuka kangu ekyokulabirako omu kuba tukulembera abalongoofu mu mirimu gye yalina ye gye yayolesa naye nga balina ebira gye bakwekanga yega nsiina lunaku lwe lwaki okujjako nga ntoleddemu shahada tajridu liman walislam nga bulinaku olukyaga nti ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna muhammada rasulullah ng'atola butozi shahada naye nga kikyayagala ayagala ekigambo ekyo olunaku lwali kyogereddemu ebintu 3 ekisooka lumujulire tinayogereramu ki shahada ekigambo ekisinga okuba ekyebbeeri ekyo tekirina we bakiteekako na ku minzaani okujja nga kyekikola ki kyekisinga naga nti njala olunaku lugende n'ekino ku mirimu gya minzaani yange wabeereyo shahada nagamba ekyokubiri kyekyennyini tinyinza okwejjona kafuwadde nga simanyi
kati ndi musiraamu mupya. Kyese bulungi n'ekyokusatu kye tuliko adwamuha, ekyo kyo mu butono bwakyo nja kukola ki, nja kisobola nti olw'obutoze shahada naye eri mu malayika zo ziba ziwandiise ng'ebino ebintu Allah abitutera mu bulamu bwaffe obwensi. Omuntu asobola okuba n'akasanduuko ke ng'ateekamu siringi bitaano nga bulina kwa making sure nti bigwamu, naye lwasazeewo kukamenya ennaku z'omwezi gana zazimanyi niwe waba azikuyaga nti sente nga nnyingi, naye ng'okasa bulungi nnyo nti waba ataddemu bitaano buli mwaka, manyika buli omwaka mulamba tezigenda kusukka mitwalo 15, naye azeewuunya ng'alaba zikoze eki ziweze. Kitegeeza nti nabwekito bwe kiri, senga tubalina emirimu emitono gye tunaakola ne tugiwangaalirako ewa Allah tuligisangayo mu butono bwagyo nga gya bbeeyi gye tuli. Ate Allah amaze okukikakasa nti agyagala. Allah kyayagadde ayongera kirungiya. Kitegeeza nti ojja gikola nga mitono naye wa Allah ogisanga miki. Naamira buli omu ali wano okubaayo omulimu gw'okola olubeerera mu butono bwagwo. N'oba osaddaka siringi 10 mu masjid buli nnaku ng'oswayo 10, n'ekubeera kukubira muntu simu n'ogaa nti ye mweyamika kalugezi n'ogaa nti nja kukubira mukyala wange simu buli nnaku mugambe nti wange mukwano salaamu aleikum badde okubuuzaako buuzi. N'oba ng'osaze okukubira mukadde wo simu, n'oba ng'olina w'oyita n'ogaa nti abasiraamu baawe nja kubawa salaamu, nkolayo omulimu gwo nga gwaki gwa lugenderere. N'agaa nti illa alladhina amanu wa amilu salihati, emirimu emirungi tugambye nti enkizo yagyo eri mu kuginywererako so si mu kugiyingiwaza. Ekyokubiri, mu kukola emirimu emirungi, inna alhasanati yudhhibuna as-sayyi'ati, mazima ddala emirimu emirungi gisangulawo emiki emibi oba emikyamu. Kati abantu abamu okwonoona abasinga obungi muffe twonoona tetugenderedde. Kyese bulungi omuntu ogeza bamu ekifaananyi ng'omuntu osunguwadde oyinza osunguwala n'okuba mukyala w'oluyi oba n'okuba omwana we naye busungu kega twagendedde kukola ki kumukosa oluvannyuma ne weetonda. Kati bino ebyokunsitoola okukola ki okwetonda ngera olaba n'ebitambuliramu obulamu. Teri yayingira kibuga nga yazze kukola accident, naye omuntu akola accident netta n'abantu so si naki naye kennyini afiiramu. Kikyenjagaddemu nti olw'okuba nti tugikola tetugenderedde kikwatagana n'emirungi ate kiri wala. Omuntu okukeera ku makya nga yasazeewo okulongoosa, kitegeeza twerabira nnyo okukola ki okulongoosa. Omuntu asobola okukeera ng'akimanyi nti eswala zijja ssaalibwa naye n'agaana okugenda okusaala, kyakakasa nti eswala erongoosa ye oba obulungi bwayo budda gyali. Kakitegeeza nti ekyo kyo mukiyimirizaamu mulimu omulimu omulungi gumu gwe njagala okwogerako, al istighfar. Basiraamu tuyinjiriwaze nnyo okwenenya, mulimu mulungi kubanga gusanguzaawo ebibi bye tulina ate ne tuba nga tukoze ekirungi. Kyese bulungi oba kugakukubira bibiri wakoze nga togendedde babisanguddewo ate n'owandiikibwako nti okoze ebiki ebirungi. Nja kuwa hadithi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu hadithi emu yewaako bujulizi naga nti inni astaghfiru inda rabbi fi kulli yawm 100 marra wa fi riwaya 70 marra. Nabbi yewaako bujulizi naga nti nze neenenya eri Mukama Katonda wange buli lunaku emirundi 10, mu riwaya endala oba mu njogera endala emirundi 7 buli lunaku. Yali ekolayo mbaka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga ffenna tukakasa nti wabaayo oyo atakoze mazambi mangi olunaku yali yeyika egateriyo omulongoofu akola ki amusinga. Naye kyewuunyisa ate neno mweno ffe abanonyi gye tuli naye atusinze. Bwaba nabbi nga yenenya buli naku emirundi 7, buli omu yeebuuza ali wano mu masjidi okuva ewakedde wenenyezza emirundi emeka. Kyesa bulungi awamu n'ekyo nga tulina ebyonoono. Tusaba Allah tusonyiire atusaasire. Naga nti illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bilhaqqi, era ne balaamiragana n'amazima bilhaqqi kungulu kitegeeza mazima. Wabula bamufassirina bakyawukanamu n'ebintu nga 5. Katwogere ekisooka bagamba wa tawasaw bilhaqqi bimaana alquran, ne balaamiragana n'amazima amakulu, ne balaamiragana ne Quran. Kyese bulungi bigambo bya Allah tebirimu bulimba bonna yonna Qur'ani ki mazima. Waman asdaqu min Allahi qila waman asdaqu min Allahi haditha. Kitegeeza kiteriyo ayinza kwogera mazima oba mboozi kusinga Allah.
kati age mazima agasembayo kuba agawaki agawaggulu kati bategeeza netulamiragana neki ne Qur'an abantu baga nti watawasaw bilhaqqi bimaana sunna nibalamiragana neki ne sunna zombaka nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam oyo Allah gwe yayisizaako obulungamu bw'ebitonde kitegeeza nti Allah waba amusizaako obulungamu bwaffe teyajja na bulimba nago maki mazima abantu bagamba nti watawasaw bilhaqqi yani watawasaw bilislam nibalamiragana n'amazima g'eddiini bwe buki bwe busiraamu abaffe eddiini yaffe ya bulimba alhamdulillah ala ni'mati lislam kigwanidde eri buli omu okwebaza Allah ekyengera kino kyeyatulungamizaamu bangi bakinoonyezza tebakifunye bangi bakibaddemu ne bakizanyisa Allah n'akibajjako bangi tuli wantu kyakijolonga tetunategera bbeeyi yakyo abantu bali eyo bayaggayagga nga bakasa nti amadiini ge balimu gampewo bababuzaabuza naye nekkuba ettuufu Allah tanali batuusaako kyese bulungi yani watawasaw bilhaqqi nibalamiragana neki n'amazima nga n'amazima bweki bwe busiraamu ne batuvunulya abamanyi baga nti watawasaw bilhaqqi nibalamiragana n'amazima yani bilhaqiqa ng'olamira munno nekiyitibwa amazima nti weewala obulimba yese bulungi olw'ensonga nti amazima kyekintu ekisembayo okuba nti kitaasa omwana Adamu naye ffenna tetukimanyi tukkakkana tulowooza nti we tunalimba bwe tujja okuwona naye ekisinga okuba ekyennaku nti omuntu kino kikwate nga fomula buli lwolimba ekirimbo kimu kikwetaagisa ebirimbo 100 okunywezaawo kiri ekimu kyokka nga ne bino 100 nabyo biki kyese bulungi so nga bw'oyogera amazima ensonga yetigerekeka ne bagonjola ne bwebate bwe baginnyuka kankuwa ekyokulabira ku makooti omulamuzi senga akuyita nagga nti abange oyogeddwako omusango guno abaffe okkiriza oba nedda kasita ogamba omulamuzi tekiriyo mu nsi yonna teri omulamuzi mu mateeka gaabwe gwe babuulira mazima okujjako nga akukendeereza ku kibonerezo ekitono ennyo bwe kibamu ebyo byalinako obuyinza asobola n'okukusonyiyira ddala kubanga asooka kukusomera tteeka lyabwe abalamuzi nti oyanguyirize ekkooti tetugenda kudda mu kunoonya bujulizi ate biki obudde bwaffe ogambye omusango wagukola kati katugutunulemu kati batandika okugutulamu nga basooka kukola ki kukendeereza kati bwe kibanga ekyo kiriwo ekityo abaffe kiri kitya senga omuntu ye obulamu bwe bwatambulirako kyovala Aisha radiyallahu anha bamubuuza nti kikintu kinabbi kyerasingira okusunguwalirako Aisha n'agamba nti alkadhi okulimba ekikyavirangako nabbi okukyusa emitaafu nekyenkyeki ngaawe yeebuuza ki ekikulimbisa yese bulungi buli lwolimba oyongera mitawaana abantu manyikeko nensi ekuwolereze bagambe nti gundi agamba nti gundi akyogedde ekituufu naye omuntu oyogera ekintu n'owoolese mawuli matuufu aga nti oyo ye mulimbi nga bakumanyira ngaoli musiraamu kitegeeza nti ofaafaaganiddwa obuwangazi n'ekisembayo watawasaw bisabr nibalamiragana n'obugumiikiriza abantu bategeeza nti obugumiikiriza bulina emiteeko 3 mu ddiini tetugenda kivuunula okuba nti obudde bugenzi ekisooka waliwo obugumiikiriza ala taa obugumiikiriza mu kugondera oba okujeemukira oba obugonvu eri amateeka ga Allah ibada zizitowa ekyokulabirako omuntu okwerekereza n'ogumiikiriza okusaala eswala kiba kya bbeeyi ekyokubiri okugumiikiriza n'omala eswala n'oga kansigaleko mu masigidi kiba kyaki kya bbeeyi tetusigalawo nti tetulina gye tulaga ekyo kiri ala taa kwegamba okugumiikiriza muki mukubo eryokugondera Allah sallallahu kituwe ekyokubiri asabru ala almasiya okugumiikiriza mu kwerekereza ebyonoonyi yesa bulungi amazambi ganyuma era gettanibwa era gatusaaliza era gawundibwa kigambe teriyo zambi gyebayinza kunyomerega nti teririmu
naye abo abaana babasobodde tusaala ateeke mu abo ne tugumiikiriza okugerekereza wallahi tunaabeera mu bawanguzi ab'ebikizo ku lunaku lwa kiyama omuntu newerekereza zaala ku bwavu buno obuluma naye nga bakulaze nti kanneemu kanabbirwa nooba ofunye oba oliawo ne bagaa nti gundi uli yamuzannyo ejjo yafunye obukadde 7 gwe nga tobukwatangako notuka n'okubanga omuntu osobola n'okubanga byonna byewalowoozezza byewabigambye babikoze bo ne bafuna nonga nti ogwo omupiira gundi yagenda mukubadde ali ku foomu noga naye akapapula ako allah yakagaana akakoze eki omuntu n'obeeraawo mpa kyakulabirako noga nti bannange omuyimbi Bobi Wine mwagala nnyo naye yakoze ekivulu kyakyalenga noga nti wadde mwagala nnyo nekyalenga mwagala naye sigenda kugendayo kuba waliyo okujemerayo allah waliyo music eddiini yange tekolaki temwagala waliyo omwenge saagala obwenzi kukolaki niwerekereza ekintu kyolinamu obwagazi naye singa okutegeera noga nti kankome kwambala nkofiira kyese bulungi kikyetwagaddemu nti ekintu kasitoma kitegeera nti ekyo allah takyagala kirimu okumujemerera amateeka ge n'okyerekereza ekyo nakyo muteeko muki mu bugumiikiriza omuntu nobeera nga wooli gwekka yeeraba teriyo akumanyi noga naye ku lwa allah ezambi eryo liresi noga nti ezo ensimbi si zange ensi ffenna tusobola okubba naye abo allah bayambe nga si babbi muffe berekereza bwerekereza tekiri nti tebanafuna bye babba yese bulungi abalala bakoze obwesigwa nga babukoledde ku bantu bali bweru muntu nakweza ensimbi zo nga bwazikweza nazisangawo kigeza ni gwe gwasanzeewo era n'omukolera ebyo ebyamakulu naye n'ozimbira omuntu amayumba naye nga gwe tolina yiyo so nga lyosa okuzimba ezo zonna zakuweereza ng'ozimba ku polotiyo ninoga nti sijja kulya jahannamu eyo kitegeeza nti obugumiikiriza mu kwerekereza nakyo ki kyabbeeyi mu bumpimpi ebintu ebyo ebina byebyo allah byeyatufundiza nga tutegeeza senga tunabyekwatako tujja kubeera mu bantu abafuna ekiyitibwa arribu amagoba mu bulamu bw'ensi ne mu buwangazi bwaffe nga nabyo bibadde okukkiriza mu bwomu bwe n'okubukolera okukola emirimu emirungi okulamiragana amazima n'okulamiragana obugumiikiriza ebintu ebifaananako bwe batyo nsaba allah ateekemu abo abajjukizibwa ne bakolera oba ne bagoberera ekyo ekisinga okuba ekituufu saba allah fe abasobodde okujjukiza namu abawuliriza allah atunyweze kukuba eggolokofu saba allah tufuule abasobola okutuusa amakuulire n'ebigambo ebitonde bye ebisigadde subhanaka allahumma bihamdi ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh